Tukubire simu ya rizio msambu tano msambu zero nyatano msambu msambu munana. Zio msambu tano msambu zero nyatano msambu msambu munana. Owa zio msambu munana satu asatu mutano ana chinana. Kali! Babu we, ndoza kenta andikira wano, nina binji nebo urida nsirikirira nonya wawe mba ntandikira. Na yenge rijo tude, kanta andikire we ntandikide, uwe kula kwa kuuliriza, na kutumla, na kulekanya redio. Debo amisana teria jakuga na kujirekanya. Kanta andikire wano, omwako guwe de, guba demu iti rivunyo mumi intubio kwevu ma nerafu. Eriyo mwano mlenzi big guy. Na yomu mwaka kuna kwe kutandikide. Ato mchala abadenga hava yenyo. Okugambanga big guy wata labirira mwana. Eriyo mwano yomfubu kubu wafu. Eraba nange bilibitia. Omwana mwala manjidua nga doni zera shira. Yara bidua katenga bifana nye ebyenja ulo. No mwano mlenzi yomu big guy. Yadenga sekaweri mchalo mlela. Ebifana njibi nobya avudeko okuloza eri abantu abenja ulo. Ngabaga amanti obori ya wate. Yani banga big guy ne donizera obaba zemu. Ngabedinga nye neba kuatagana. Ngaba alipeza demu kone kumuana. Big guy avudeyo na ategeza. Ntie chifana nyi chetulaba okubanga alimune omwana n'omwana omuwalo yo donizera. Si chifana nyi chitegeza nti ababiri bano bazemu okweyagala. Wabula chifana nyi nga chifana nyi chonna bwe kibeera nti kibeera kya kwejjukanya singa meeting omuntu yenna gw'omanyi. Big guy, agamba nti okutuula mu kifaananyi ne donizera talowooza nti kivve. Era engeri ekifaananyi gye kitatta okumutuuzaawo ng'agenze okulaba omwana ne bamugamba nti tuulamuko wano mu kifaananyi kyaffe talaba buzibu bukirimu. Big guy, china njukirwa nti omwana gwe yazaala mu donizera. Omukyala yamugabira omwami omuzungu. Naga nti yetali ku baana bana Uganda baavu. Omwana we abeereeyo nga kitaawe muddugavu mwavu. Nedda kamugabira omuzungu. Wabula agamba, big guy agamba nti kati essanyu lyayina kwe kubeera nti adenga ebyo byonna byaliwo. Omwana yamaze ate n'amulabako. Kakati omwana gwe baali bakuggyeko baamukuddiza. Namulaba. Ekikulu kyange kikyakubeera na mwana. Ekikulu kyakulaba mwana kubanga ategeera n'ebimufaako. Sikyakuba naye. Olaba mwana okubanga amanyi nti taata yo. Nabeerako naye olunaku ne nsula naye. Olunaku lwakuba nti enkeera balina okuddayo. Balina okulwana bagende. Biga era agamba nti yadenga bagamba nti ng'omusajja omusiraamu tekimuga nakuba na mukyala we ono nakuba na mukyala we Nakawere nakuba na mukyala we gundi wabula ye ekyo ayinza okuba nga si kyayagala kaakati. Eby'etteeka lya busiraamu naera si tteeka ku buli muntu asalawo okusinziira ku busobozi bwe.
Mm. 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 Mm